zize ndese emigaso ya black acid zi ekifananyi mugen kwechiri ku thumbnailo ujapula obusigu bwa black osege neye buba bulungi nnyo ku muntu era tobulaba awo n'obukola ki n'obuyitangako okitegeera bwa mugaso nnyo black acid zi sigo bwa black mugenda buteekayo thumbnail gwe bwetegereze w'obusanga mukwano obugula buguzi n'obuteeka ewaka buwonya endwadde empitirivu okitegere ze ngenda okwogera wano kaakati omugaso ogusooka diarrhea diarrhea guwena ng'oyita obuyisi ng'oyitawo obuyisi mu ng'ogenze emmanju buli kiseera buisa buli kyotaddeyo nekiyitawo obuyisi omwana ku mwana okitegeera mukwano naawe omuntu omukulu gwe ng'oyitawo obuyisi okozesa ku black acids ziteekeko mazzi agabuguma onywe oteekamu butonotono okitegeera onyweko ayina constipation nga wenna olubuto olukwesibye okitegeera togenda mmanju bulungi omuntu olina okugenda emmanju bulungi ate buli kanaku okitegeera nga gwe olw'oba otuuseeyo okuba na nduulu lw'oba otuuseeyo n'ofulumya buli obukyafu ng'oluusi oyulika n'okuyulika olw'okuba nti ki constipation eyo mukwano kozesa ku ki ku black acids mugatteko ku bugundi obwokya mu mazzi agabuguma onywe okitegeera okwata butono nnyo n'obuteekako mazzi agabuguma nago matono n'omira okitegeera gwe ayina obuzibu mu kussa mukussa kozesaako oyo gundi teeka mubisi gw'enjuki onywe ojja kudda engulu ojja kussa bulungi okitegeera ayina athima athima bannange ba mikwano naawe kozesaako ku black acids teeka mazzi agabuguma onywe alajizi ayina alaje mukwano naawe teekako amazzi mu mazzi agabuguma onywe osobola okuba nga gwenga oyina n'ekifuba ekifuba ekyo gwe teeka buteesi mu mazzi agabuguma onywe oba kyo teeka ddire ejiikemu ey'omubisi gw'enjuki oteekemu black acids nambo butono okitege onyweko ku makya emisana akawungeezi okitegeera ekifuba kijja kgenda essenyiga era naye osobola omugoba bwotyo oya ssenyiga owobuli kiseera oyo okitegeera gwetogibwako ssenyiga kuteeka mubisi gw'enjuki oba tolina mubisi gw'enjuki funa amazzi agabuguma tobifumba okitegeera kuteeka bwe fumba wali amaziga agabuguma ogajjeko ogateeke mu kikopo oteekemu matono oteekemu black acids tabula nywa oba kyekyo ddira black acids ezo ziteeke mu jjiikemu ey'omubisi gw'enjuki onywe mukwano ojja tereera ssenyiga omupya kweno okya n'okusabya otweyungeko ng'osabusikuraibinga vidiyo weeba ekunyumidde sheyalinga likinga ate oba olinayo ka komenti konna kaaniriza mu comment section oyina kibuuzo oba oyina kyoŋŋamba byonna biteekeyo mu comment section kale bamikwano baagala nnyo mubeere bulungi baagaliza birungi byereere.